Sentebe w'abavubuka mu kibiina kya FDC abeegattira mu FDC Youth League Lubega Walid yennyamidde olw'embeera eri mu kibiina kyabwe era nga wano w'asinzidde n'avumirira eky'okukuba bannamawulire n'okwonoona ebintu byabwe ng'embeera eno yabatuusibwako bwe baali bagenze ku kitebe kya FDC okusaka amawulire. Tuvumirira ebikolwa ebibaddewo nga baganda baffe abamawulire abaakubwa awamu ne sentebe waffe ambasada waswabirigwa mpisa gye yayisibwamu. Tulowooza nti AOC enkola yaffe FDC gye tumanyi era twetondera bannamawulire batusonyiwe ebyo byonna ebyaliwo. Lubega agambye abakulu mu kibiina balina okukwatagana okulaba nga ensobi eziriwo zigonjolebwa okulaba nga obuweereza mu kibiina buddamu okutojjera buto. Maaso mu kibiina ffe ng'abavubuka tulowooza nti tebiwasuubi si birungi eri ekibiina kyaffe eky FDC kubanga FDC kye kibiina ekyessuubi kye kibiina ekyenyumirizibwamu naddala ennyo ffe abavubuka abalowooza nti tulina obudde bungi nnyo. Tulina n'ekiseera kinene nnyo mu kibiina kyaffe eky FDC. Tulowooza nti bisobola okugonjoolwa ensonga eziri ku mmeeza eziri ku njuyi ebbiri. Tulowooza nti obudde bukyali okubeera nti ensonga ezo zikolebwako abakadde baffe ab'ekibiina oboolyawo naffe abavubuka. Era tulina abamu effort gye tuli mu kukola kaweefube okulabika nti enjuyi zombiri tuziseeka ku mmeeza okusinga okwanaamiriza ensonga zaffe mu mawulire. So, ono avumiridde n'effujjo eryakolebwa ku ssentebe w'ekibiina waswabirigwa n'agamba nti kyali kityoboola ekitiibwa kye. Nakyo tukivumirira era tulowooza nti era mu ngeri y'emu twagala pati enoonyereze ku bantu abo abaakoze effujjo eryo oboolyawo si y'enkola entuufu gye tuyisaamu abakulembeze baffe. Tukitegeddeko ng'abakulu mu kibiina bwe bategese olusisinkana mu ssabbiiti eno yennyini okusobola okugonjoola ebyo ebitatambula bulungi mu kibiina wabula era FDC yeeganye olukuŋŋaana olutuuziddwa e Katonga nga bo bwe batalumanyi era nti n'ebyatuusibwa ku bannamawulire abavubuka mu FDC babyegaanye. Kagenda kuvaayo ne recommendations ze twagala ze tutamanyi right now naye ze tutusuubira nti tujja kuba n'obudde tujja kuba n'ekiseera okuzikubaganyako ebirowoozo n'okukola way forward ku lunaku olw'okutaano. So tubasaba mbeera abakakamu nga bwe tulinda ebinaava mu kakiiko k'abakadde era tusaba nti yadde ebyo nga biwedde okwogeraganya tekubeera kwa lunaku lumu. Tekibeerawo nti abantu baatudde ne boogeraganya ne biggwa, kubeerawo gradually. So tuwe ekiseera, tuwe obudde obumala abantu bano bawongere okuwuliziganya tusobole okubeera nga tufuna ekyenkomeredde ekibiina kyaffe kisobole okubeera nga kiri bumu nga bwe kibadde emabega. Abakulembeze baffe mu kibiina ffe ng'abavubuka tubadde tubatunuulira ng'ekyokulabirako gye tulira nga tubenyumirizaamu. Tulowooza nti obudde bukyali abakulembeze baffe bonna okukakana mu mitima beekube mu mitima ku lwaleero ne ku lw'enkya n'obudde obulijja kubanga FDC tegenda kutandika tegenda kukoma leero. Twagala tuzimbe ekibiina kyaffe kibeere eky'amaanyi kisobole okukwata n'obukulembeze bw'eggwanga. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.